ku lifestyle nsubira muri bulungi mujebale ko je tukwasaganya obulambuga machime naje muri batumide ko nembala musako mwebale kubera yo nyo maji mutevise haye hi mhm I'm going to go to the house. Ita bila nko maude with a good cause. Ntiyobaya gabye diaper. Ngashe baya kweza na fabanda sebe. Ntiyobaya ina project yenye gende mo kutambuze guanga ligene mchi. Basi. Wapole msile visinga la vikila mkuwe mula bantu. Nea kubo ulangu. Mbife kutuwa gira kumide vya community. Wabaya mbiru utuwe na mami. Wanea waya mbiru utuwe na family. Tuwa gira kumide vya betu subi ya diva. Social responsibility. Na ye wale tutamula bangamu. Ndi simanya nga bagenze betabe kuyamba abantu ekindi. Oja kumulya ngale mukulya sente. Ezo bataina. Ne bilala. Andi bagi te bayina. Ne yate basoko ze nyane bakola chi. Ono munde kwa kwane anatali atalina. Na ina project nambe yamba abantu kuzo. Andi na bya kufuzi. Before even that. Yabikola chali. Yabikola chali wansi. Na mulega anda kali date matini mu. Na mulega machafu. Ai kali azimba kali. Toka ulira. Kati omchalo ono. Emboze zo zulira lero yagobye don't solo. Enchad simanya na afunani Robeni liyo simanya gundi yo Robert kada simanya kada tia tayinso kusalivatinga nani e don't bahati bibitu yo muulidam eva yenno atende nade kuja ko submission na gamandi abantu balekera kulondola abantu bafakinga nabo abantu babaye ba datinga abantu bayagala ko bicho mbuba mweso nyu iya manyula mbwa kulachi kasuko makati ya mbuga manto yo chimwende senjo kunonya sendi zilabira pachi bana be omchalo okubera ngoli presenter aine erinnyo mukwasinga erinnya mugwanga ngoli munda stripes ngeyo noye ema okuli ya mchalo noja mchivuga chango naye okufuka muna chivuga no gwa mwechalo kizibo kitwala emyaka zara eja mugwa gwa tv na bichi ndalinga yaso okubira dancer nyo baruzi ya tukama tia kula kwa mbibara na bichi ya tukati ya ninga linga na kabozi obi sora kwenye so nyo kumpanu kwa gaine bara ya amanyi ifati yanga mamuwase. Otyo? Wajitakila. Ndende na mtu mbila kwa wano. Yepa na dende na gade mpira. Yanga la chima adumpa sana uteke waka. Kukwe? Yanga mtu wadakula mbala. Aso kukwa mwishi lima zimadara. Munachana wese kule watoke kampacha wisholo mkwa mwiti ya haa. Okula mbala la chua gana? Hmm? Yanyo mbanyike misinga kawa? Kanda wange. Sima njine ye. Mbala hii yeda ulichimu. Nuhuta adamia mbala ima siya mtu kusanti. Umunyiza cyangwa kudajyari wachitegera cyo twizara toto kubanga ino rimo kwa be ya manyikidwa life we bari mu life yo batugamba yo nayo na tosobola eh bibozi bari kuba yimbe barato yimbe wate cyangwa kwashye tudafuka mu yimbe bibakora nifana gaboza kadaga bariko wachitegera okay zara toto bari ko bibana bici ndakora mu bara yo tyamaje afaje mu kwati ya bikasera cyo wadoshi manyi kitegera kujeza chizo kunywa mwingine chimukuzwa ku bisambi chimukute ku bere kabina aluwe sanga yabimanyira tungaye tukisinga omuntu kuyeri akola mubala bimuku byabugeba atabidde nga akisiga bantu wochitege ndozo atamwagala naye che kiriwo cha inokola ekikuja byo nanti ndimulanga munda chali mu kibuga atasa kugwa mu shalo ndo limuka kwa mulanga kwa bere naye ataina life yeri ekyamulondola ekyamulondola kasuku ya tugamete akolera bana be kugwela nga yende kuzanyo no aha ichete chikuwa kole la bana wana hawa kole la ureda akola ine mburi tegumala sende yes tegumala na ye echikulu mbula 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 wakati ageza huku iga wadijia na uwe musi sende zoe nane kuma kese mbala neta uzijawa mzikole tuagala kubena bulonji kutu tuagala kubena kuunga baliba bazi sasa anya njagala nyo Nama kuwa mawe gali. Nga hiriwe nisoka. Sili mani. Bobi. Bobi uzibu mga na wangi wakuru uleza. Yari jemi uzibu mga kubba. Kufeda. Ayayayay. Nako kuzibu. Kari kubili ya makuwa ganuni ya senti mwa mkulachi. Je gali. Na ye. Si chirunji kakwa hata. Ida umu ina mumu timo ugama. Ja sija kolecho. Mwa kubachino. Mwa mungu. Na ye kati. Kusunga ya za toto ganti anonya senti.
sikikiriza mu guba mutima na muze okay nti omuntu ne obanga mutufu enjale kulumetya no sange kyo kulyanga sikicho omwala kwebuza ne mutufu kyo kazino kyali nti musaba akole ki akimpe kadize ngamba nti oli ayenda olokuba anonyeza bana kya kulya basi kigula sikye kibe kitufu ekyo kola era obo kikola ngo kyamu tina ebisele bisinga wesanga nga omuntu okola ebintu ebyo byonna kama adi wagambye nti buli guba muze nga gukulondola kinza okuba nga oboli awo yesanga nga niwakubadde waali alina okukyusaamu neyesanga nga takiinako control nga ye bwatyo oba kitegeera ze mbeera ze nga talina ngeri gyakyejjamu kubanga waliwo ekiseera ekituuka ema wewali weeyisa mu bbanga eriyiseeko ema oyinza okuba wakyusaamu olwa level gyokola ki gyotuukako ogaa naye kino ate sikyalina kikola ono waba akola kino nze siina kukola kino bw'oba gwe mukulu wagalumaye kati nze muki nze mukulu waliwo ebintu bimu byokyusa nomanya kakali kino ate nyina kukola bwenti so nti omuntu okula oba buli wokyuka waliwo ebikyuka buli wogaana nti ntuuse wano nyina kuba bwenti ebyo byebikola ki byebivaamu era ema bajja kukusanga owemula mu kkubo olw'okuba weerowooza nti okyali muki mwana muto olw'okuba weerowooza nti azi siina nfaako naye sa netusobola kuwemulira mu kkubo era oba weewumula weewumula ne mahali oba okitegeera kati ebiseera ebisinga society kale mbadde ngeza naye nga yali asoogeza ekituufu society mwobeera yekuwa ekyokukola nti kati za yalimu okumanya nti bane wendi nina okweyisanga omuki nina okweyisanga presenta ndi maama w'abaana abawera nina abantu abanzikirizaeri nyina brandi zenetise nyina kweyisa bwenti kubanga ate kiri omanyi abantu bamu bakyuka waliwo abantu bamu ngaakyuka nakyukira ddala nti omuntu nekwadde yali akola datewe eri emabega waliwo abantu bamu ema nga ogenda kumala ebbanga nga tolaba datewe nogo ojamula amaaso eyo naye nga kyekijo mukomyawo nga maze kuddamu ki naye saawa eno nga akyali mu control ye control is tolina kyogenda kulaba so nti ebiseera ebisinga ebintu ebyo okujja kati yalemeddwa okumanya kyali zahara inako jawe gwe bayita benja buloga nowewe bali mukutoba naye bwonyumyako ne benja akunyonyola obubi bwa zahara waali ne maama we kiki naye munyi aana bawala sikubogerera bubi naye bazadde baffe babasako nyonsa obutihandi zimukkola kuba benja agamba they own those properties ye ne maama we maama we mbabazi ye ne muganda we yagaa maama we munyolo dandi bakabagamba maama we musoka otyo ne maama we munyolo kati benja baalugana ne maama wa zahara naye entalo za benja ne maama wa zahara bandi badde bazimala bameka naye benja agamba zahara yazikulembera ndatuka ne kupointi emutomerera akabalaza kaka ennyumba embeera nti mwana mbuka ekosa gyomukozezaamu zaara tutosagana abe baita bakwini mumaka mukaza amuyita kwini puliti nga nenyenye ezaara eryettuufu buliwo okulamu eka ebyo ebinyenyere ebyekiralo ebyo omwana kyomusetekamu batokimana naye especially omwana omuwala kino njogera with experience buli mwana gwokula nga bamugayaliridde omuzadde gwayijusa nga okuze oba okitegeera so azadde bagalanya ate zaala muwala mulungi imagine bamubuto yali afaana kitegeeza yalinga keshi toyogera ku sukaali wange togiragira naye sukaali yafuuka naye nakula nga akimanyi nti so bintu byetubyogera babagala bagamba ate we omwogerako ngaani niwe bunakyo ekyanga kayisa yekyaye ngwatamuwulizako ebibi byakola okitegeera kwandotogamba muleke ebilaifu ye naye obukyakalisa nga yekyaye gwagamba nti asigali ngaakola byakola tojja muweza wadde n'olwaga so nga kikandi kyenyu ga obudde bukyali oba okitegeera brandi nga NBS erina omuwala ngaona tava mu mawulire buli wiiki omulya mu mawulire naye nga si lwa nsonga nti alina byakola wabula omulya stories ng'ezo manyi ebiseera ebisinga kati zaali akagenda ku NBS tuza okwata n'amamyaka ena nti omuntu omuwa chances eziwerako nti si buli nti akoze kino genda akoze kino kino brandi yaba yesigala waliwo embeera nti omuntu bamuboneza mu bintu ebibira osobola omutema omusaala osobola omugamba omulamuko osobola ngaakola kino nakino nakino okumugezaako okumutereeza naye ekyamazima olaba nga omuntu alemye osobola okutuuka n'okola ki n'omunyuka n'omuntu n'ogamba gundi akoze ki agenze alemye naye of course NBS sigimanyi nnyo mu kuba nti nta tetera kuta kozi
ekiro kubanga efuna abakozi abo neba shaping neba modinga neba bela neba kugane babira abantu abaki naye bakubanzizala ye ebintu bichakoze ki bichaganya bichaganya naye omuntu omujja mu characters ze na bulu tarudu yao so simanye bagenda kubanga bachikola naye boli yao nabo bakiraba nti waliwo ebintu bitakola ki bitagenda bulungi bitagenda bulungi so sijja banga manti mukole kino bachino ne nabo bakiraba kati mukukira nabo bafune chaaji ekyokola oba batuze zala omugambi mutufu kino naki kubanga nzo kubanga omugamba kino ne badamu yonga akale kukola ki genda maso na ye bana mutuze mugamba zala kino muna ye bidda mtu ajja kudda kulimo of course ajja kwita ko na yengo omuntu okufuna na ye bata akikole of course ajja kusigala akole ibibye wa baba mutema musala bamuteme adde bamuteme adde kubana bana abantu olirire adde abamwegombe nya bagalo kubako wali bafuna kifanani kintu ofuko wakabi ogenda wega bangulo otyo omuntu ebiswaza muzadde kusaba maso ga mwana wo otyo oli asingo kitegeera nzini aido muzadde kusola maso ga mwana wo kukusofu kwa manyi musi yonna emanga mutali wa kusaba kote ngo BMBs kibinyo omuntu nwa kote atuletuze mwala bade kolera mutaka Era na manyi na mugamba mutaka byokula nawo likikwa tango bembizi ligamba abana anechiala kitonyo idols wa masaka abantu bakukirizamu woga bene ngombe kwanga sports kabozi kupiri uno wamtangeme katamba mutiaba mujufira ndio nako ya fero wa muzungu kabozi ne mugoba nabanyi ganzibwa omuzungu ya mufira ki omuzungu eh abdu wa musajja wa ndo atomira katamba choroka na goba Oya dauda musaje watu sasa jenda kuvula ya bulale mauli. Ninga fe mukukula. Madwe twe gomba ngawa ni katambaye gomba dinese kana ko lecho. So ubone cho watu wotu sina kukijiza kume chifecho. Okay. Unapo mje mitima banji atakwenda kwa Doruganda. Wo chitegira. Kije chitu zara chifuta mtu na community abantu banya mtu nulide. Akagala kubira ngaiye. Okay. Tuli ku lifestyle.